abantu bankubidde amasimu eri omuvubuka ali ku TikTok yeyita pressure mbwanvuma bambi omuvubuka oyo yagweddalu ate ekyokubiri junior nga banvumye kisegeera so banvumye nze mune sikyafa ku bantu banvuma naawe oli waddembe okunvuma kwena nze brand enamba nzaziina kisegeera so abaana abo bambi temubanyiigira abaana ba TikTok oyo bali bubi segera era nange singa embeera gye balimu nange gye nalimu osanga bye nandikoze ne bambi temubavuma temubanyiigira nze junior abantu banvumye abantu bampalanye nga sina nakyemba koze osegera abantu ne bampalana nenga sina kyemba kola kibi kigira omuntu dakira kumacha mune nanvuma kigira ne bambi temubaddamu musito lwananga na baferi ya aba nabo busibanya yita pressure sibaye yita biki bambi temumuddamu kigira he's mentally sick abona bazadde be banaku kati bambi really bambi mubaleke aba bana baganda bamwe mubakansolinga abana bambi bayine ebizibu bali frustrated abamu na baluwadde okigeera so bambi temubanyiigira era mwankubidde junior omuntu akuvuma junior nga banvumya atera bakyanvuma okigeera so I take no offense nina katiriji mu bulamu gye natuukako okigeera gye ndiko I don't fight with failures. Umuntu nga wale mwensi. Ku TikTok kuko kulika abana balina content omulungi. Waliwe gwe bayita Jose Chakala Land Road. There is Mickey. Waliwe gwe bayita Ivo Official. Segeira. Ni munange bintu mune abantu mune abana abo bambi bake bali frustrated diva naku kati omwana pressure ya gweddalu. Omutwe tegukola ne family teina sente singali muri habu kwa bamize chenti ajavuma akagenda kavuma abantu babye omuntu ayinzo katusa ko bulabe abantu nakuzino babi kichigira abantu babi munange Uganda we yatuka abantu bayine tima nsiriruso bolo kumvuma I take no face ira buli ayagala mvume sina buzibu bambi Nada today onovuma noluza ntinja kuanukula umaika kati bambi balu engeri jenina numbers baluza bujunia we namuvuma olonga nkole erinya okuvuma abantu is not sustainable tichiwangaza abana aba TikTok kwa chebatamanyi gandi do research waliwe bitu bingi ebyokogerako ukisinga okubeerawo ngovuma abantu bovuma tebakulinako really so Umano yo pressure bambi mumuleke. Is mentally sick. Chitegira. Ina family beda mukono. I contacted one of the family members. Nambulida. They don't have money. Ajaku TikTok live unga. Eminyira jimuvamu. Simanye mizimu jimukuba. Those young people need help. Hiya uwaba yo muntu ye nabambi asobola ugulida kanako. HIV medicine. ARVs omanya bazungu kastaba tekako embago eddagala lya sirimu lyabula so uwaba yo omuzira kisa akana kubambi akagulire ARVs omutwete gukola so tufunye cases nyingi nyoba zolo banji ku TikTok chenalista manyi